Egwanga erikulaanikulana litandikira mu maka. Yensonga lwaki omwami n'omukyala bwebabeera nga bategeeragana mu maka batera okufuna obugagga. Ate bwebabeera tebategeeragana batera okubeera abaavu. Leero ku program eddagala ejjajja tulina essenga ne kkojja alinyiikira. Abagenda okutubunyonnyola ku ndwadde ez'omu maka ezigatawaanya ne zireeta obutabanguko era oluvannyuma ne zigaavuwaza. Senga buza kuba tulaba ku Bukedde TV. Mbalamusizza nnyo bannaffe mwenna abatulaba ku Bukedde TV. Kujja? Abatulaba mwenna mbalamusizza nnyo. Senga, lwaki gwe senga alinyiikira? Olw'ensonga nti mbuulirira abantu. Olw'ensonga nti nzijanjaba abantu. Era erinnya lya senga abo bennyininnyini abalina ebizibu be baali ntuuma tisenga alinyiikira. Olw'ensonga nti ojja n'ekizibu kyo n'ongamba nga tolina bw'onampika. Siri mwana wo, siri kingera olina okungamba nti senga nze amaka gatabanguse, senga nze omusajja ngoba, senga nze tebambuulirira, senga nze sente zimpita mu ngalo. Kwega ne mwefuka ennyininnyini ne mutandika okumpita erinnya lyani, erinnya lya senga. Naye senga lwaki weesibye nnyo ku ndwadde z'obufumbo? Mwami weraga nina okwesiba ku ndwadde z'obufumbo. Olw'ensonga nti omwami oba omukyala nga toli mufumbo obanga omuntu atali mu Uganda obanga omuntu atali mu nsi. Olw'ensonga nti bwe tubeera omwami n'omukyala eggwanga likulaakulana. Olw'ensonga nti gwe omwami osobola okunzaalamu omwana nafuka minisita, nafuka pulezidenti. Olaba bwe tubeera mu nsi eyaffe nga mumaka gaffe obufumbo yentabiro. Yentabiro y'amaka gonna ebintu nga biri bimeka. Olaba n'ebinyonyi gye bibeera eyo ku ttale nabyo birina kubeera bimeka bibiri. Ky'ova olaba nga neesiba nnyo ku bantu ababeera baki ababiri. Era ky'ova olaba nga ennaku zino nsanze mbuulirira nnyo omwami n'omukyala. Tubasomesa nnyo. Yinza okubeera mwami weeraga nga olina omukyala wo nga temukwatagana. Osobola okuba nga nti senga lunaku ki lw'otagenda kubeera bbize n'oleeta omukyala oyo n'omubuulirira. Oyinza okubeera ng'olina omukyala nga buli lunaku anoba. Nabagamba nti mmwe abakyala buli lw'onoba mu maka emikisa gya ssente okola ki? Ogenda nagyo. Omukyala n'omwami buli mbeera ewaka nga temutegeeragana n'okugaggawala kwammwe kubeera kutono. N'abaana bammwe emirembe gibeera mitono. Ne bwe kubeera kusoma tasobola kukola ki? Kusoma. Olwensonga nti yavudde ewaka nga yalese maama yomba n'ani ne taata. Kati bw'atuuka mu kiraasi alowooza biri byalesebwa ewaka. Naye bwe mba nga mwavudde ewaka omuleetedde mu kamotoka zaalidde ku mugaati guliko bulubandi era bw'atuuka mu kiraasi by'asoma akola ki? Naye senga ebintu bino obiruddemu ebbanga biki byozudde ebisinga okutabangula amaka? Ennaku zino ebintu byensinza okuzuula mu ewaka nsookera ddala okunyumya baganda bange abakyala. Ennaku ku mulembe guno abakyala bafunye ssente nnyingi. Kirungi tetuli naye ate mbasaba nti omukyala bwafuna ssente nnyingi ennyo gondera bawo kuba buli mbeera mu maka nga mukkaanya kyekimu nammwe abaami bw'ofuna ssente nga nze omukyala siina ssente kugamba ntwala ng'ekyebbeeyi kyo tubeere mu maka nga ne bwe mansobodde okulwala ebizimba mu lubuto nsobola okukugamba ntya munnange mwami nagenzeeko mu ddwaliro ne bagamba nti nnina ebizimba muki mu lubuto gwe nonga nti atugende wasenga alinyiikira tusobola okuteesa nongamba ntya naye mukyala ng'ozaala baana balenzi bokka tukoze tutya ngamba dde njagala omwana omuwala nonga nti atugende wasenga alinyiikira ennaku zino mulaba ku TV agaba enzaala ate akola ki akyusa n'abaana ne bagamba nti nze senga alinyiikira nnina ebintu bingi nnyo byenzija nnyamba mu maka ate sikoma kubuulirira kwokka ne bagamba nti nze senga alinyiikira osobola okujja ewange nga tozaala nenkuwa eddagala n'okola ki n'ozaala osobola okujja ewange ng'ozaala abaana balenzi bokka n'ozaala abaana abawala osobola okubeera nga olina nabbuguma nabagamba nti ebbuguma eringi omukyala yenna bwebabeera nebbuguma nga lingi nebabalina olubuto ne bwe batolina bw'obeera nebbuguma eringi ebiseera ebisinga tofuna lubuto olw'ensonga nti ebbuguma liri litta amagi ate abamu bw'ofuna chansi n'olufuna ebeera ebiseera ebisinga obitootera okukola ki okuvaamu nga lukyali luto myezi ebiri awo ena olubuto lwa nabbuguma terubeera nga lubuto lwa kabootongo olubuto lwa nabbuguma luvaamu mu myezi ebiri ena awo omukyala n'atandika n'alwalirako n'abeera nga buli kaseera abeera alwala ate nga so olubuto lwa kabootongo bye ebiseera ebisinga bye baana bemuwe ate agundi yazadde omwana ne bakola ki ne bamubikka ne mbagamba nti abakyala tuyina endwadde nnyingi tuyina ekigalanga nabagamba nti ebigalanga bya mirundi ebiri tuyina ekigalanga ekikazi ne tubeera n'ekigalanga ekisajja byawule bulungi senga
ekigala ng'ekikazi ebiseera ebisinga bobeera n'ekigala ng'ekikazi kimanyi okulimbalimba n'omala omwezi nga togenzeemu ememe n'ekusundikirira ebintu bitambula mu lubuto ebintu bikwekyusa mu lubuto owulira ebisulo ate kyo ekigala ng'ekisajja abantu abakiyina bobeera omwami kikubuza amaanyi gaffe bobeera omwami naawe ebiseera ebisinga obeera tolina nkwanso era obeera tozaala ekigala nga ndwadde nga za bulijjo nga bwona alwala omusujja olw'ensonga nti buli muntu obulwadde tosobola kugaana mwami weeraga bulwadde kukola ki kukwata n'ekigala nga nakyo obulwadde nga bwokeera ku makya n'olwala lusaazi nga bwokeera ku makya n'olwala puresha n'ogenda mu ddwaliro ne bakola ki ne bakujjanjaba kati ate kuffe abakyala ng'olina ekigala ng'ekisajja era naawe tofuna mbuto okugjako ng'omaze okujjamba ssenga ne tukuwa eddagala n'okola ki n'obeeraeddagala eddagala ly'okuzaala lya bika bingi olw'ensonga nti osangawe naye alina ekizimba osanga oli eddagala ly'okuzaala lyonna oba eddagala ly'obulwadde bonna nga kigala nga nabbuguma bikikyo eddagala lyaffe erisinga liba lyakunywa alinywa buki alinywa bunywa olw'ensonga nti ebintu ebivaako ebintu ebyo bibeeramu ki kijja kuba nti ojja kujja mu kampuni y'abalinyiikira nsenga sizaala nkuwa eddagala kigenda olisinga kulubuto okoleki ozaale era bwojja mu kampuni y'abalinyiikira ng'oyagala kuzaala oba ensonga ezaazibikira nkuwa eddagala nga lyakunywa buki n'olwekyo bweyituuka eri munda ligogola muli munda mu lubuto linaazaamu ebikyafu era nze bwobanga oze mu kampuni yaffe tutuula nga bwetutudde kati nayekugaza omaze ebbanga tinga tozaala ate kati n'ennaku zina abantu bangi nnyo nga baazaalako naye okuzaala nekukola ki nekugaana era nkubuuza wazaalako abaana bameka nti zesenga nyina omwana wa myaka 10 naye okuva lenazaala omwana sikola ki sidda ate gwe eriri eddagala libanje liba ddala naye mbagamba nti naawe omuntu nga tozaalirangako ddala nawe eddagala libaddala naye olowooza lwaki omuntu yankusiza emyaka 3 ng'afubako okufuna omwana naye ate omwana n'alema obiseera ebisinga abakyala mujja ne mufuna ebirwadde ne mugaana okwejjanjabisa ate n'ekirala bwe banga tozaala kati abaana b'ennaku zino tebamanyi mwana weeraga agenda n'abeera nga mama kati nga mama weefuli mwana muto noweebuuza lwaki ebintu bikuluma tusobola kugamba nti oba jjajja kino kyekinyuma kimuvaamu nabanga nabagamba nti nze senga linyiikira neewaayo okujjanjaba mmwe abantu abalwadde kyogamba senga nti oyo amaze emyaka emingi ng'anoonya omwana tazaala ekisooka ayinza okubeera nga endwadde zaagonera mu lubuto endwadde nga zaagonera mu lubuto nga tiyejjanjabisa nezijja zibikira enseke ziri kiraba n'osanga abakyala ng'alina ebizimba mu lubuto tasobola kugamba nti kagendeko mu ddwaliro emulago ba musikaani nga balabe kyekiri mu lubuto era nze mbagamba nti mmwe abajja ewange nze senga linyiikira sikebera njagala ojje n'ebbaluwa zo ngambe nti senga ebbaluwa ze zino bangambye nyina ebizimba mu lubuto kiri ku nseke kiri ku bumwa gwa nnabaana nja kusobola kisobola okunyambako olw'ensonga nti ze sikebera n'osanga omukyala nga ye okuva lwe yajja mu maka tafunanga kubuulirirwa kwonna tafuna kugamba nti oba yali agenzeeko ewa ssenga oba ewa kkojja ate nammwe abaami ennaku zino tubagamba nti bane tulina bakkojja kakati nze lwaki nandiyagadde okumbuulirira ssenga omanyi bagamba okumanya tekukola ki tekuggwayo osobola okujja linyika kugamba nti nze kkojja naakawasa abakazi bana nga bagenda naye tebazaala nze kkojja naakawasa abakazi bana naye bwe neebaka obudde bukya nga seekyusizza ekyo kisobola okutwala omukazi kati bwojja wa kkojja linyikira oba wasenga linyikira asobola okukutabulira eddagala ly'amaanyi aga nti nga mwami weeraga ku ssaawa bwezi tojja kubeera osobola okuzuuka osanyuse mukyala wo naye mbagamba nti nze senga linyikira mwe abakyala ennaku zino nyina eddagala erikola figa senga tugambye nti endwadde zisinga okutawaanya abakyala mu maka mulimu kabootongo mulimu ebizimba mu lubuto enseko okubeera nga zaazibikira nabbuguma ndwadde ki oba bizibu ki ebirala ebitawaanya abakyala mu maka ensangi zino kakati tulina ekintu nga kyakandida obulwadde bwa kandida ennaku zino bungi nnyo ewaffe eno ekampala olw'ensonga nti bwe tubeera muno mu kibuga tuoyo tuzikozesa abantu bangi kati obulwadde obwo obwakandida ennaku zino tebuliiko mwami tebuliiko mukyala tebuliiko baana n'abaana baffe engeri gye basomera mu bisulo babifuna omuntu wobeera n'obulwadde obwo obwakandida otandika okuvaamu olusu olubi n'olaba omwana nga muto mwami weeraga nga ne bwatuulawo wansi bukola ki bumukwata ate ng'ennaku zino kati engeri negitwanika obuntu bwaffe mu nnyumba kandida tetumujja ku ttoyiweka n'okube obubu obubu buleeta kiri ayinza ogaa nti anze tweyange ndikozesa ki bwomu obubu obubu ennaku zonna obuleeta obulwadde obwakandidaolwensonga nti akabu kabuukira mu ki mu bbanga naye mbagamba nti mwe abakyala ennaku zino tulina eddagala erikola figa
Mr. Wera genda kuzinulaba abana mchibuga baba kubisa figa eh? Tuwa bede yungwa ino mchialo lukuwa mkadiza zado maze kakabina. Boja mkampuni ya bali nyikira. Tukuwe dagala nobe rango miaka kumi na umunana. Chofula bange genda kuzinabachara tebakula. Tuina haka zigo akagoba mugaba. Tuina haka zigo akagoba nkanyenya mchi mufesi. Kugano benanga buli kisero tunango mwana mutongo kuba abatuuze nabagamba nti ze sengali nyikira nyina ne busidi nyina obutabo mbulirira ate gonyiza okubeera eyo nga sente zikuyita mu ngalo nembagamba nti ze sengali nyikira sijja kuma kubabulirira kukka sijja kuma kuwa bakyalo yinza okufuna figa nuganti akanje ogowe wange kubaki njirina figa negamba nti sijja kuma kubeeranga mbasomisa bintu bya mbufumbo byokka. Mwino kuyigengeri jibatereka musente. Mwino kuyigengeri jonyweza musente mwonsa wano. Na bagama ntizisegali nyikira nyine chogo. Echaba ntu waba kudu nabachi. Echo na chochi inzo kutabula maka. Chiso vilo kutabula maka. Kwa mwami mwela gabo na mpasemi yaka kuminga. Tiwali uonkula wakula na yon na kusango inakagali. Banafe bavugazi pajero, bavugazi hama, buli mwaka nga gutu itako binisi. Buli wafu na omulimu gwa goba goba. Buli mtu ye nango ina obuzivu wenja ulu. Jangu nkulambi. Mwami mwela gano usango mchala. Nga ye ya zala bana be munana ba wala. Abalenzi bana. Teri ya wasambaka. Teri ya funa mulimu mga fumenti. Bobuli cheba kwa lachio na chikola chifa. Na bagama ntize senga li nyikido sobulo kujanga. Ntize senga bana ba wala bandi bako. Nyine dagala liye nkuwa bana ne wakola chifa. Ne wafumbiru. No sangu omwana omulenzi nga yazimbe nyumba. Neko makumusenji. Tamani wakula. Gokufala ya tandike nyumba ye ne wamugoba kumuli. Takise iyo jibatomera. Bobulo gule matuke iyo. Tegwa kupolisi. Na bagama ntize gali nyikida nyine dagala liye ambula. Nyine dagala liye nkuwa na sobulo kunyweleza sete mwusa uyo. Nyine dagala liye nkuwa gwene webuzanti abana babi bagende bulaya. Abana bagunde raba kula mawofisi padi. Senga nwaluo ekisingo kunte okune unisenga kuzuri. Esebo. Buli mchala anoba. Hantu goto marako. Esebo. Chichi. Enaku zino abami abasinga badafu. Uwe soka tuko zisebo ntukuti. Tiba nyiza kugwa bakumuli mwamuwe raka. Nofu na mwamuwe chisaji. Nabagama ntize sengali nyikira nyine dagala erisobola okubera nga likongera kama nyige kisajja. Tuyina obulwadde ngo bwa sukali okendeza amaanyi. Tuyina obulwadde ngo bwa alusaz. Tuyina obulwadde ngo bwa pressure. Tuyina endi embi. Kati kyogamba senga nti bwemba nina pressure. Bwemba nina alusaz. Bwemba osobola nga nina kabooto. Amaanyi gasobola okukenda. Amaanyi gasobola. Naye olina eddagala ery'ekinnansi. Erisobola okujjanjaba ebyo. Era bw'ojja ewange ng'olina pressure, ng'oyagala eddagala ly'amaanyi ga kisajja, nkugamba ojja kukozesa dozi bbiri. Ey'amaanyi ga kisajja neyaki? Neya pressure. Bw'ojja ewange ng'olina ulcers, oba olina kukozesa dozi ki? Dozi bbiri. Olw'ensonga nti obuto tosobola kubeera nga lukunyoola, gwe n'ogamba nti amaanyi ga kisajja gajja kukola ki? Gajja kujja. N'osanga abakyala nga ye teyagenda kuwa nakakandi. Era nga tamanyi kigambo kiyitibwa genda wa nakakandi. Awo ne mbagamba nti gwe omukyala nga tamanyi kigambo kiyitibwa genda wa nakakandi, ojja kujja emakende mu maaso ga kkooti ku mudaala namba 9 mu mbali nyikira tukole ki? Tukujjanjabe. N'osanga omukyala nga tafunanga appetite. Abamu bwe tugamba appetite mujja mugambe basenga agamba okulya ennyo nedda. N'osanga omukyala tulina ekintu kye tuyisa okusiriza entamu. Abamu nagamba zaba zisenga mu enfumba emmere yange tekola ki? Nabagamba nti gwe omuntu aba tategedde wa n'ebintu tubisabika. Gwe omuntu aba tategedde kye njogera nkubira essimu. Oba ojje mu kampuni ya fe yabani eyabali nyikira. N'osanga omukyala nga ye kasooka edda atambula okuva ekatwe tatuukanga ku ntebe. N'osanga omwami nga ye akajiiko ke kaki katono. Ate ne omanyi ennaku zina abakyala nabagamba nti tuyina akadagala ka tayiti. Abakyala ng'omaze okuzaala. Ke kati ako. Ngamba abakyala ng'omaze okuzaala. Oba olina okubeera nga weddaabiriza. Eddagala lyonna Mr. Wayaga tukola ki? Tuliyina. Nze mu kampuni yabali nyikira okuggyako eddagala lya kansa. Okuddagala by'ebbanga by'ebintu by'esikola ki besiina naye se mwami weeraga tusobola kujjala nga tisanga situka nkoku ntikko njagala omwami nga mugende e Masaka nabakomya mu nnyendo oba otuogamba nti kalekaleko naye senga esebo abakyala abamu bagamba nti eddagala erimu libakozesa amazzi ge bavaamu gabeera gawunya ekyo kiva ku ki ennaku zino abakyala bagenda ne bafuna ebirwadde bingi gwe n'obeera ne kabootongo tuwejjanjabisa. Mr. Weka bw'obeera ne kandida tuwejjanjabisa ekitegeeza nti amazzi gali g'ofuluma gajja kuba gakola ki? Kati bw'ojja mu kampuni yange eyabali nyikira nzikuŋŋa nti olina bakalubi bagamba okozesa family planning nti nedda olina ebirowoozo nti nedda onywa ku buseera nti ye onywa ku mazzi olunaku emirundi emeka nti bwekiti era nga gamba nti osiiyibwa nti ye nga gajja kukozesa bizineka tujja kuwa eddagala lya kandida. Niwa abata chogedde.
Nkubuza olwensonga nti bojja tubeera nga bantu abeekansolinga. Nkubuuza. Kati ateze mu kampuni y'abalinyikira tusobola kujja mu kampuni y'abalinyikira n'ogamba nti basenga alinyikira bapadde eddagala amazzi ne gakola ki? Ne gawunya. Kiba kizibu. Olwensonga nti naffe eddagala eryo tulikozesa. Ebyasenga alinyikira tebiggwa malojja. Naye ka tugendeko mu kuwummula. Bwe tunaavaayo, kojja alinyikira agenda kutunnyonnyola endwadde zisinga okutawanya abaami ensangi zino. Oluvannyuma, senga tujja kumulaba oluvannyuma nga naye amaliriza ebibi.